Ngoko wanisa kubana vuganya kutifo chombo ka omuchalo wa Luwero kwe dolwa lero. Abakulia biyo kwa lina mchitundu chino baliko bibe kengede. Amyuka RDC wa Luwero pasis na Muganza. Agamantuolo wa maulide kibafunye. Ngaba mkuba nabia ufuzi batani so kuleta bavuka mchitundu chino. Nechigende lecho kutaba ungule mirembe. Unchisele choku enja kaluwa muno kulonda. Wabula alabu denti anakwatibwa konga simu tuze obanga mulonzi mchitundu chino. Ngayinyigide mkutaba ungule mirembe. Ono kakumujutuka. Tetuandi agadde nnyo baletaka vyo mkulonda kuno kubanga teniso ngalwachi fetuliwo lwabantu bafebo na kubanga abo bonna abawagira na Kenya obaba wagirani nevi nevilala they are all Ugandans chovola abantu twagala babere safe agamanti byokwelinda byongedde okunywezebwa okwetola district yonna okutusa ngo kulonda kuwedde tulina aba security officers abamala aba police bafe bamala bulungi another security organs tuli wamu kulaba anti campaign yeno tereta tabula na kugotanya ulusi businesses zibadde zigenda maso mu Luwero olw'okubanga tulina by election ebyonga bikyali awo muna NRM Rebecca Naruwanga naye asunsuddwa okusobola okwetaba mu kuvuganya mu kulonda okw'okubaawo nga 22 omwezi guno Naruwanga abadde awerekeddwako abamu ku bakulu mu kibiina kya NRM era oluvannyuma lw'okusunsulwamu n'ategeeza nga yeeka asobola okuweereza abantu be Luwero I hereby declare the same Barwana Naruwanga Rebecca, duly nominated candidate for Luwero District Woman Representative to Parliament 2014. Congratulations. Government yange yeri mu buyinza, tutuukiriza manifesto yaffe, n'olwekyo nja kufuba okulaba nti ebisuubizo bya gavumenti yange byasuubiza abantu be Luwero n'eggwanga lino okutwalira awamu bituukirizibwa. Ono era waliwo omusajja amulombedde eddwa okulaba nti awuuta akalulu kano. Ya wajibu sonyo katagera munjamu ebyo nabe nakubulie nayo nabo wadoga ati amina ngalo bwana bwe yongera mugwe embere Luwero esibyenzi kaka mu butefanyiriza konga bwe gwaba dollar nakule gulo munadipi Brenda na Kenya bwe badde ye wandisa abantu banawe bakakasidwa kakiko kebyo kulondo kuvuganya ku kifo kino nga mubano mulimu Brenda na Kenya owa DP Rebecca Naruwanga owa NRM Ramla Kadara ne Farida na Mubiru nga bano bombi besimbye okulwabwe okulonda kwa kuba ngenda kuza omwezi abiri mbiri omwezi guno Julius Senkandwa NTV